This is Radio Islam Manyedinio. Radio Islam UG. Follow us on Facebook, Instagram, Twitter, YouTube at Radio Islam UG. This is Radio Islam UG Manyedinio. Wekumire ku Radio Islam UG. Subscribe, like, share and comment. This is Radio Islam UG. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما ماتنا وإليه النشور. الله tumwe bazaawo yatuddiza ekyengira bulamu ate n'atuwa obusobozi ne tusomako ku kitabo kye ne hadisi ezikitematema ne tugenda nga tugattagatta tusobole okugyamu kitunaagenda nakyo eri Allah jalla jalaaluhu. Bali tubuuza nti percentage ki gy'olina mu Qur'an mu byomanyi nti kino nakiyiga, ate mu hadisi nti nakino baakitusomesa. Alhamdulillah, Allah tumwebaza kubanga kirabika nti tugenda kuweza emyezi 2 n'ekitundu nga tusoma almost on a daily basis nga tusoma corona weewaawo tunyigiriza naye ate mu ngeri emu eb'endala tulina ffe tetufunyeemu. Abantu babadde nga we bali batebenkevu ne bafuna istinasan bil ilm, ilmu n'ebeera ng'ebabeesabeesa ne batawubaala totale. Twasomye ekyafaayo kya Musa, naye bino bye najjeemu ku sayidi ey'abayizi abaagala okusoma. Bino mostly birigwa nnyo ku sayidi y'abayizi olw'okuba ntujjamu ebigambo ebibadde ebizibu netubibagondezagondezaamu n'ebyokuyiga fawaid ezirimu. Katuluyitemu lukwakwayo. Twalabye mujja kugenda nammwe ababadde bagoberera mujja kufiiringa nti akagwa wali. Kana min haqqi Musa, bismillahi rahmani rahim. Kana min haqqi Musa, kyali kya mu buvunaanyizibwa Musa ayakulu okugamba Allahu a'lam. Ekyo kigwawa weyeetendera okukola ki, bamubuuza ani asinga okukola ki, yali badde agamba Allahu a'lam nga kyakuyiga kyo naawe. Lwaki? Fa inna makhluqati llahi, kulwokubanga ebitonde bya Allah ta'ala la ya'lamuha teryabimanyi illa huwa, okujjako ye. Qala ta'ala, Allah agamba wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Surati al-Mudaththir aya 3. Toyinza kumanya bitonde bya Katonda n'amajege okujjako yagamanyi. Yasinga okumanya asinga abamanyi, kubanga kimanyiddwa wafawqa kullu dhi ilmin alim. Widi wafawqa kulli dhi ilmin alim. Buli waggulu waliyo omumanyi. Naye Musa ye yakikubawo obutereevu nti okusinziira nga bwe neewulira nze ndi ku toopu. Naawe singa obangako fatuwa gy'ofulumiza gunzika ng'ogamba nti Allahu a'lam, nyinza okuba kyenjogedde mu butuufu bwakyo wajja kujjayo omulala ansingako akyogere mulala, kubanga wafawqa kulli dhi ilmin alim. Agamba nti istihbabu arrihla ila talabi alilm. Kirungi nnyo omuntu okugenda ng'okutta olugendo naye ng'ekikututte kugenda kuyiga. Abaana tubatwala mu bisulo okuva edda ne leero ogenda okuyiga Musa, ndowooza okiraba nti yessa mu ddene. Wastihbabu listikthari minhu, ne bw'oba oli mumanyi ate kirungi okunoonya ekisinga ku ky'olina. Musa yali mumanyi naye ng'anoonya kisinga ku ki. Wa akhdhihi mimman huwa a'lam minhu, lumba ate oyo akusingako ki obuyivu. Olidde noonya akusinga obuyivu oyongere ku ekyo ky'olina. Kyetukubiriza abantu bulijjo, tebakadde baffe bayivu, naye kusinziira mu bitabo bwe baasomera obudde obwo kyetaagako nsangi zino okwongera ku kye balina, so si kubeerawo olutalo wakati w'abavubuka n'abakadde.
kubanga ajja amazima gali nti tekinologi alinnye n'erimu zirinnye. Olidde tambula n'omulembe nga mutambula. Mujjukira bulungi nti waliwo akaseera nga tulina kaseti, nemujjukira bulungi nga tulina deeke, nemujjukira bulungi nga tugenda tutambula. Olwaleero tulina memory, tubadde ne CCD, kati tulina zi memory. Tambula n'ensi nga bwekola ki. Olidde olwaleero n'obusiraamu bwe bufaanana. Seeke yali ku kitundu nga amanyi kuva kwa Alhaakumu. Olwaleero abaana bakwata Qur'an ennamba, ate anaasigala nga bwe muga ntuulako wano omuvubuka onakusose nti nze sisomesebwa abaana. Kirungi okwongereza ku kyolina. Oyasa ilaihi fi tahsilihi, obeere ngwa otambula ogenda onoonye ekyo kyotalina. Oba okutegedde twasomye ne tugamba fi fadilati ala talabi alilmi, mulimu obukulu bw'okunoonya irimu, wa jawaazi atazawudi fi safari, ate n'okwesibirira entanda ng'oli mu lugendo. Ekyo kijja luddawa. Kimuusa teyamala gagenda nti Seeka anaatuliisa, yagenda ne entanda ye. Al adab ma al alim, okubeera n'empisa ng'oli awali Seeka. Wal hurmati, n'obukulu bw'abamashayikhi. Wa tarki al-i'tirad alayhim, si kya buvunaanyizibwa kubalaba mu kamwa. Ekimu ku byagoba Musa kwagala kuyisaawo irimu ye ku irimu ya sheekhe nti wange ate era obuuza. Olidde osobola okuba nga nze mbuulira ndi ku kituuti, ekituufu nga gwo nsinga okumanya. Si kya buvunaanyizibwa eri gwe awuliriza omuyizi okumpalampa kiseeka ky'osomye ekyo kifu. Oba talina mpisa tewejjangamu. Amakubo mangi nnyo g'osobola okukola ki, okuyitamu otuuke ku kyoyagala. Otherwise kati oli mu masappe, tuli ku mulamwa. Ta'wilu, okuvunula ma la yufhamu dhahiruhu min af'alihi wa harakatihi wa aqwalihi. Twayizeemu nti nno omuntu vunulira munno kyokakasa nti kungulu waakyo takitegedde, oba ategedde kungulu nga munda takoze eki, kakibe kikolwa, kakibe movement ze, kakibe bigambo. Oba kutegedde Seeka teyaleka bulesi Musa nti ng'empisa bwe zikubuze ddayo, wabula yamugamba nti tuula by'obadde totegedde mbikubuulire. Kati nkubuuza, Musa bwe yaddeeka abaamubuuza nti nno gw'osinga okumanya, yabanyumiza nti gye nvudde bibadde bwe biti, iyo story tetwagiwulira. Oba yasirika kati twekuddemu akafaananyi, olowooza yakola atya? Oba kuba Musa ssebo wali baganda abange mbadde neereegaleega naye gye nva, anti ateeka okuba nga baamubuuzanga, baabuuza mutabani we nti mukadde we omulesi ewa nti agenze kusoma mbalese ne Seeka we. Musa yali muntu avunaanyizibwa nga balina okumubuuza yalazeewa, abamukuuma abakola batya nti nzangaye komawo nti ndese basoma. Bwe yadda yababuulira nti mpise bangudde, certificate yali eri etya. Kimanyiddwa nomale nti omuntu bwagwa apalapalanya. Kyetwatunyumiza naye kakati gwe bw'oba weeteeka mu ngatto ze. Alwafaau bil uhudi, okutuukiriza endagaano. Lowooza tukijjamu ki? Akakawaayiro kagwawo. Kumpi sitole yaabwe yonna buli muntu nja kubeera mugumiikiriza. Yagumiikiriza kyetaaga okubeera nti kyeweetemye okikola ki? Wal-i'tizaar inda mukhalafatihi ahadihim, inda mukhalafati al-ahad. Obw'okakasanga nti endagaano givuddeko, tolemanga okwetonda nti banne nsaba kusonyiyibwa, ndabadde mbagambye okujja essaawa 8, nzize 10, munsonyiwe. So si kubeera nti olw'okuba oli munene gwe ogenda okutuyamba ojjenga ku budde bw'oyagala n'okwetonda ku bule. Ithbaati karamati al-awliya ala qawli man yakulu al-Khadri wali, okusinziira ku bagamba nti Khadri Sennabbi yali wali, mu butuufu yakola karamati ebyamagero, ne Musa n'amutegeera. Ekimu kyetwongera otukakasa nti bawali ba Allah basobola okukola
ebiri waggulu ku bya bulijjo. Jawaazi suali taami inda alhaja, bwabeerawo obwetaavu omuntu oli waddembe okukola ki eddiini tegaana kusaba kyakulya. Jawaazi ijarati safina, era kikkirizibwa okupangisa eryato. Jawaazi rukubi safina wa dabba, kikkirizibwa bw'oba ogenda okusoma olinye eryato oba ensolo ba booda. Jawaazi sukuna daari, tulabye nti n'okusula mu mayumba kya buvunaanyizibwa kubanga abavubuka abasajja bano ennyumba baagizaawo n'ebirala bingi by'oyinza okujja mu sitole. Abamanyi ikhtilaafu ulama, abamanyi baayawukana fi qawli Musa, mu kigambo kya Musa, lakad jiita shay'an imra n'ennukra ayyuhuma ashaddu, kiriwo ekizito okusinga kinne waakyo. Kubanga Musa byombi yawekola ki? Wano mu kugira eryato okulijjamu emisumaali yakozesa nti okoze imra, kyokka ate mu kutta omwana yagamba okoze ennukura, kyekiriwo ekyasingako kinne waakyo. Amran agamba li annahu azimu, ekigambo ekyo abamanyi abala nti nendaba kyekisinga obunene. Wali annahu olwokubanga fi muqabalati kharqi safina, kirimu ekigambo kwonoona eryato. Alladhi yatarattabu alayhi fi l-aada halaki alladhi fiha wa amwalihim, tolaba nti kyali kiyimiriddeko okutta abaliko nga bangi n'ebyobugagga byabwe mu mbeera eya bulijjo. Wahuwa a'zamu, nze ndaba kyekisinga obunene min qatli lwaladi fa innaha nafsun wahida, nendaba omwana okutta omwana bali omuntu omu yali agenda okufa naye wali emaali n'abantu baali bangi. Kati imra olidde kyekituwandiikisa emigaso gino, oleke kusoma busomesome yaffe ya bulijjo, osome ensoma yakamese tambula. Abamu ne bagamba nti naye nze ndaba nga abantu balina ebyo obwongo, omuntu amala okwogera amawulire waliwo abagira ki bebayita almuhallilina bebaddamu gaasayasa analyst abanalalizinga. Museveni amaze okwogera nti amaze agambye eki gotobiwulidde, agambye nti muguleewoza akeedi naye moro naye akeedi muzireke nti olimba, byombi abitadde. Tubadde tujja tukana n'ebintu ebyo abasipeya n'abaki yamaze okwogera. Kati abadde enduli yagidde wali abaleeta embazzi, buli omu n'embazzi, abalala batemesa kajambiya, abalala kamba, abalala kagirita, nti kaatadde eggalagi awo aba atadde bamakanika. Obwo bwongo bwaffe kati yamaze naye abaasayasa. Kati nonaganze ndaba nnukula ashaddu nti ye muzito, liannahu kulwokubanga qala inda mubasharati alqatli, nti hakikatan kino yakyogera luvannyuma lwakulabanga kiyitibwa kufa kyennyini akirabyeko. Lianna alqatla, kulwokubanga okutta fi kharqi safina, nga wali okuliko nti okufa okwabaddeko okwonoona eryato, famadhunun, kwali kulowoozebwako bulowoozebwa, naye kuno n'omusaayi akulaba. Fahuwa wakad yaslamuuna fi l-aada, ab'eryato chances z'okuwona mu mbeera eya bulijjo baali bazirina. Wa fi'lan kad salimu, era mu butuufu baakola ki? Wa fi hadhihi al-qissa, naye wano mu story eno, walaysa fihi ma huwa muhaqqiqun illa mujarrad al-khal, wali ku mu story eno batulaga nti baawona, naye mu butuufu ate wali kwali just kwonoona lyato, naye wano waliwo okufa kwennyini, obwennyini n'okulowoozebwa kiriwo ekisinga. Kati awo ne bakulekera obwongo naawe okubaganye. Hadisi yeeguddewo naye ebigambo gw'obiwulira otya? Kuli okufa kw'eryato kulowoozebwa, bandi ekituufu tebaafa. Naye wano okufa kwennyini akulabako hakikatan. Majma al-Bahraini twakirabye. An Ubay ibn Ka'bi yagamba innahu bi Ifriqiya, nti ennyanja ezo, entabiro y'ennyanja ebbiri yali ategeeza ennyanja za Afirika. Kyokka Kataadata ye n'agamba bahari Faris wa Rum mimma yali al-mashriq, nti yali ategeeza ennyanja eya Faris ne Rum ku sayidi z'ebuvanjuba. Abo bamanyi
bw'ogenda naye wennyini oyinza okwetunuulira olaba ku maapu Musa yali ludda wa, nnyanja ziri ludda wa zeegattira. Agamba fataahu yaliwa wa huwa Yusha'u bun Nuuni. Yusha'u bun Nuuni yaani teyali muddu nga obuddu. Yusha'u yali swahibuhu, yali swahaba, yali muki aksu man qaala abdullahu. Ekyo tukyawukana n'abali abagamba nti yali ki muddu. Wa huwa Yusha'u bun Nuun. Yusha'u oyo mutaani wa Nuun bun Ifrahim bun Yusuf nga bwe twakiraba. Twasomye akagambo nawalun nti babajjaako ki sente. Annawaalu kitegeeza al-ata, ekintu kyonna kyowaayo. Omuwarabu agamba nawala sahibahu nti mukwano gwakoze eki amutemedde. Ataahu nawalan ay ataan, ayina kakoze eki kamutemedde. Oba kutegedde nawala yunawilu tanwilan fahuwa munawwilun ismul fa'il munawwalun. Munawwalu yatemere gwe batemedde, munawwilu ye yamutemedde. Nawalahu ma'rufan a'taahu iyyahu. Obanga omutemedde kirungi kya bulijjo tugamba nti tuyinza okukikozesa nawalahu. Da'a Allahu an yunawwilahu bughyatahu, nti omuntu asabidde munne Allah amutuuse ku kigendererwa kye. Ye gwe maawe towulirangako lan tanaalu albirra kiva mu nnaala. Oba kutegedde oli anaalahu shay'an bimaana makkanahu min nailihi, nti ayina kamuwadde. Ghulaman twawulidde ekigambo omulenzi. Innahu lam yakun baaligan, ekyamuyisa gulama yali akyali muto. Wazaama taifatun, waliwo gurupu egamba innahu kaana baaligan, yali mukulu. Ya'malu bilfasadi, ng'atandise okwonooneka. Wa asbahati, ne bukeese enkya wajitamaati ajnahati, yali atandise okuzza ki wajita awo tukirengedde biqawlihi n'agamba nti akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin fadalla ala annahu mimma yajibu alayhi alqisas. Musa okunenya omusajja oli kitegeeza nti ossa omwoyo nga tegulina gwe kusse, kitegeeza nti yali muntu mukulu. Wasabiyu la qisasa alayhi, kubanga abakuba muto Musa teyalikozeseza kigambo kiswaso. Kiswaso ekolebwa ku muki, oba kutegedde. Yahtamalu, naye kirowoozebwa nate anna shar'ahum, nti eddiini y'abano basseeka kaana yali ijaba alkiswaso ala sabiyi, ng'eyawukana n'eya Musa nti n'omuto bamukolako kiswaso, kuba eya Musa ndala n'ey'ono ndala. Kama annahu fi shar'ina, nga bwe kiri mu shariya eyaffe ey'obusiraamu, yu'akhadhu bi gharamati mutlafatin, abonerezebwa omuntu omuto ng'aliwo ekyo kyaba akoze eki kyaba ayonoonye. Aljidaalu, ekisenge oba qaryatu, ekyalo ekyo kyeboogerako kyali kyalo ki? Abamu bagamba yali Antakiya, abamu bagamba yali Aila. Min baabil faida, omuntu agaziyo bwongo bwe. Aljidaaru, ekisenge kye baazimba. Wahbi bun Munabbi agamba kaana tuulu hadha aljidaalu ila as-samaa, obuwanvu bwakyo bwoba bwanga ku saidi obuwanvu ng'ogenda mu ggulu. Mi'atu dhira, ekitundu by'omukono byali 10. Gwe wamanyi ennaku ze baamalayo. La akhadta alayhi ajran, yali ategeeza ki nti twali bagyeko empeera taakul biha, eneetuyamba mu byendya. Agamba nti inna ilmi, bwe yamugamba irimu eyange, wa ilmaka, ne irimu yo binisbati ila ilmi llahi, bwe tugigeraageranye n'eya Katonda. Mujjukira we yakyogerera. Hadha ala taqribi, yaleeta kifaananyi kumusembereza ila afahami, asobole okukitegeera. Wa illa, naye kituufu, fanisbatu ilmihima, nti engeraageranya y'erimu yaabwe ku ya Allah y'ababiri aqalla wa ahqar, ya wansi nnyo era terina kanigguusa. Naye kino yakyogera just kola ki, nga maama bw'anagamba nti munno oyo oba ayagala ku bijanjaala agenda alye, nti muweeyo empeke 2
bw'oleeta ebbiri naawe zennyini emu bbiri amagezi bakubamu ekituli bazaayogedde ekyo kutegeeza nti tumuwe ebingi oba okitegedde bamaama abo babikozesanga mwoyo musenere yaawo nankane empeka ebbiri n'omwana bw'aziba lw'okuba yasoma nnyo okubala n'ajja n'ebbiri n'azikuwa nga wadde ozze kusaba binyeebwa oba nva n'agamba emmeka bbiri ate nkwongeddeko n'ey'okusatu omwana oyo aba yeetaaga okusomera rukulya maji'u ma jaa bika yayogedde ekigambo ekyo nti amrun adimu jaa bika nti ensonga ekulese munnange ennene neteeka ababumanyi baalijja mu sitoori eyo almafasid ebintu ebibi balina aba usulu etteeka erigamba idha taaradat mafsadataani singa ebintu bibiri bikoonagana nga bisiŋŋana obunene ekimu kisinga kinne waakyo diguli byonna bikuliko dufia adamuha birtikaabi akhafihima nti tukolako ekisinga okuba ekitono ku biri ne tuleka ekinene mathala wabilmithali yattadih oli musawo omukazi azze wa lubuto nga mubutuufu tayagala kusala ku mubiri gwe ngeni bamugamba nti gwe mukazi gwe tiye okusala n'okufwa bwe tukusala okola ki kirungi maya kibi naye bwe tukuli kufa n'omwana wo omusawo akola ki akola akhafu olw'okwewala kugwa oba kitegedde kati katugeze nti oli okukuba oba okulinnya mu musulo n'okulinnya mu mpitambi nga baggaye nti londako kimu kisinzira ku bwongo bwa muntu naye obwongo bwabasinga aljumhuru obwasinga obungi agambe kankole byonna bibi naye kankoleko kino kyasusse abasawo kyobula biseera ebisinga obungi bafaayo mu kutaasa omuntu omukulu okusinga omuto kabaga nti singa ebintu bibiri ng'obisanze bikuunagana nga naye bibi kolako ekibi ekirina obuli yadde oba tutegedde kyabaga nti iza taaradat mafsadataani ebibi bibiri singa bibeera nga bikuunaganye dufia adamuha birtikaabi akhafihima kolako ekisinga obubi okubaamu obubi obutono olw'okwewala kiri ekikola ki ekyo yakijjeewa nti okubba eryato lyonna ne balitwala alijjeemu olubaawo balaaluzaawo wali okwonoona eryato kisingako okusinga lyonna okukola ki masalan singa otegedde nti ababbi bali bweru baagala kutwala mu motoka yange mungu n'akusaasira n'ofuna ejjambiya n'ogenda ng'otema emipiira gyonna ayina n'ogimalako akhafu min ghasbi sayar oba okitegedde n'ebirala bifo byokulaba bulungi kale abamanyi kyebaga nti waliwo omwana gwe baatulaze naye nga mawulire saagala byonna awulidde mawulire nti omuvubuka oyo yabadde mwana muto yasse mukulu we ng'ayagala okutta nnyina mwagala byemmwe saafuna emukisa gugalaba kati omwana oyo abalamuzi balimu obuzibu omuto yasse omukulu olw'okuba nti omukulu yadde ayagala kutta nnyina atwala ekibanja ode kakati omwana oli kye yakoze kiri kitya mu kooti nti yalirese ne batta maama ne batwala n'ekibanja n'abula w'abeera oba katutoono tusigaze maama n'ekibanja ebyo biri mu kooti tetwagala kuyingira mu atika eyo wafi lhadisi kubanga mu kufa kwa maama waliwo okubona abaana abalala abataliuno kati ono ataasa maama n'ekibanja n'abato kati okufa kwono tufiiriddwa muntu buntu sinakindi n'okuzaala abaana talina ayagala kutusuula mu buzibu ekyo kiri mu constitution ya Uganda naye bakubeera eri tugamba ono omuto tumuwa kye bayita ta'zir tumukangavvulamu bukangavvuzi n'atayingira mu mateeka ga constitution y'ennene kuba kye yakoze kibi naye nga kyabadde kutaasa ekibi ekinene oba okutegeera akangavvulwamu bukangavvulo olw'okubeera nti n'abalala baleke kukikola ki bamugamba nti buli lunaku bamukubbenga kibooka 2 okumala omwezi ng'omulamuzi bw'aba alabye ku saizi ekisinza okukangavvula abalala tukiyita ta'zir
وفي الحديث دلائل ملم وبجلزي مذهب أهل الحق إن كنا يابا أنتوا بالكم متوفون إن الله تعالى أعلم بما كان الله يامني إلياريو وبما يكون نيبيريو كتي وبما لا يكون نيبيتاريو لو كان سنغا بياري بياكوباو كيف بياري بدبيتيا كان يكون nti ekitaliwo kati kiba kubaawo saawa eno kyali badde kitya singa wiikiri obijjawa qala taala agamba walaw ruddu la'adu lima nuhu anhu abantu b'omuliro bagenda kusaba okomawo ku nsi naye akimanyi nti babakomawo era baalikoze kyekimu nga bwe baali ku luli kivaawa kiva ku mwana oli nti abakukula ye Allah akimanyi yali badde mubiri. وفي هذه القصة أنواع من الآداب والنفائس المهمة ملمو انفسا مكورو مكسو ينوني النفائس المهمة بنتو يبيبي بيكورو منها لا باس السكبي على العالم كماني والفاضل أن يخدمه كبيرا تبا مويرزا ملمو انفسا ينجي التواضع في علمي وكويو مبيكا أنه لا يدعي أنه أعلم الناس ومنتو بتيكورو انتزانتي بوسينغا وإذا سئلوا منتو وبوزدوا كسينغا نيشي جنب الله أعلم ووجوب التسليم لكل ما جاء به الشرع وتيكو ككريزا بلا متيكا تغاريتا وإن كان بعضه لا تظهر نوانكو بدي حكمته للعقول ngama gezukaga mutega bifuna bulungi gwekiriza olidde wala yafahamu aktharu nas wadda abantu abasingo bunyi nga tebabitegeera Musa walobi yatategeera oluvanyuma yabitegeera wakati yafahamunahu kulluhum balusi bajja kubitegeera oluvanyuma olidde nebirala akati Karonda yayisusa obungi bwe nakuŋŋaanyiza omalirize na kino n'agamba twasomye ekigambo sajja bwe twasanze sajjunga muzeeyi yeebisse mu lulimi Oluwarabu Abawarabu bagamba sajja tisajjabbi ala wazni sajjabbi sajja yusajji sajji تسجية التسجية فهو مسجي اسم مفعول مسجى اسم مفعول مسجى سجى تلقي زوكوي بك المسجي يبيس اسم الفاعل المسجى ومسجى ياكوزيتي ابيك دوا اسم مفعول سجى الميت وسجاه بمعنى غطاه بثوب ونحوه سيغا بدمفو نو مسجى وبو مكوزيتي مبيسي سجى الميت وسجاه أبا ما نغطاه سجى معايب أخيه عبيسك بمبواني وعمني استرها وغطاها ولد كان الجريه سجي في سريره وبا مسجي وبا مسجى وبكتجد كان الجريه مسجى نجومون ويبيون بيريا مسجى في سريره غابيكدوا مكتاندجي ekyenyumiddemu kwe kubeera nti musajja ala wazni musajju wafu mukanda olidde okitegedde yenyagadde namu omusajja abikiddwa wallaili idha sajja n'ekiro kijja nekibikka omuki ate nahari idha tajalla obudde bwe bujja ne bujjawo ki alquwa ne quwwatun twasoma ekigambo quwa nga kekadirisa nti ekyennyanja bwe kyadduka kyalekawo quwa omuki omukwesese Abawarabu bakitegeza quwwatun wa qawwatun alqawwu mingi bagiyita kiwaun oba quwwatun wa kiwan bitanwini ala maqsur nafiza kitegeeza akadirisa oba fatha omuki omutuli omulenge oluusi abantu bakola emiwulenge ku mayumba gaabwe litahwiya walidha atahwiya kuleta hawa empewo litahwiya nga baagala empewo oba sekyo walidha ne light oba kuti wanahwihi murusi n'abalala ebifaanana ng'ebyo tugamba nti nno nti wadaa fi sijini oba fi ghurfati sijini quwwa ghurfatu sijini laha quwwa nti ekisenga omusibirwa abasibe kiina obutuli aliya kiina akatuli quwwatun aliyatun wahidatun waggulu w'ekkomera eri ku kisenge ky'ekkomera waliyo akatuli kaaki yadkhul minhu alhawa waddaw akayingiza ki empewo ekayingiza ki
okitegedde ekyanyumiddemu kwe kusanga waliwo Said ibn Jubair yasomanga ye bw'ati Qur'an ayo yalisoma wa kana yaqra'u yalinga asoma Said ibn Jubair wa kana amamahu malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba yayogera mwaka musalih wa kana yaqra yalinga asoma wa ammal gulamu fakana kafira nateka mwaka na yebyo byabali abamanyi qira'ati ndisasoma qira'ati kinjagadde mu kyo ntitwagala okuba nti waliwo okwekulubeeseza ku katabo k'ekiro k'omuzimu waliwo kye twagala okutunulako kati ekirooto musiraamu atunuulidde atya kibayita kirooto nawe ekiri masha Allah katulabe bebinaba bikuwataganye nuurun ala nuuri bebinaba byawukanye min baabil faida katulabe Sheikh atugambye nti nakyo weekiri katulabe ezimu ku hadisi zikwatagana n'ekirooto wadde zonna ziyinza okwawukana n'entegeera yoba neyangoba n'okukwatagana si kibi fenna tuyiga buyizi an abi salama qaala agamba kuntu ara ruya nalinga nze ndaba ebirooto ura minha naye nga bintiisa ura minha byalinga binkola ki bintiisa in fact omuntu ayinza okuloota ekirooto n'ava mu kirooto nga n'okwetegera takoze eki oba okutegedde ura minha agamba nti urya arrajulu yura idha asabahu uraun urau kitegeeza rida ng'awulira n'ekitengo kikoze eki akankana nti nalootanga ura minha ngenda okuva mu kirooto n'okukankana nkankana ghaira anni la uzammil naye anni la uzammalu kakati naye yadde nakankananga naye saabikibwangako nga buga nti owekitengo mumukole ki ezamiluni owekitengo mumukole ki singa kibeera la uzammilu kibeera nti nalinga siibikka nga buga mumpe ekikooti ekyo nebikkeko mpulira nkankana oba la uzammalu nalinga sibikkibwa muntu kugamba nti ambikkeko oba kutegedde kuba ekitengo omuntu ekimukwata yeetaaga okubeera nga yuzammal hatta okutuusa lakiitu aba katadatan mba nembalimba mu kitundu nensanga taata katadata fadhakartu dhalika lahu nemugamba ekirooto kimpisa bubi ndoota n'okuvaamu nga nkankana ayogera ebyo abisalama fakala n'agamba samitu nawulya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu arruya min allahi ekirooto ekyessanyu ekirungi no ekyo kiva butereevu eri Allah olidde shaitan tekina mu mukono bw'olootanga ekirooto mwali mwozeeko ku kirooto kirungi alhamdulillah oloota muli ku mawulidi muli mu kutendereza emiceere egyetala kirungi oba kibi tugende fenna kirungi okitegedde walhulmu min ashaitan ekirooto ekyentiisa bakiyita alhulmu abasinga obungi ku mulembe guno baloota byantiisa lwaki obwononefu bwe buyitirira obungi kizibu okuloota ki kimbuuza embwa bwe ziba zikugoba kiba kirungi bw'oba ogwa mu binnya misota waliwo ataloota mumwe kumu ku ebyo kati mulembe guno abantu basinga kuloota ebyo n'ebiri mu ttuluba ebyo bakukuba ekyo kiba kirooto ki oloota bakugoba naye nga abasajja bamaanyi nga tebakukuba aherodiju kafuyiwa muwulize eki walhulmu min ashaitani ekirooto kyonna kyowulira nga ku mutima gwo kyantiisa kakasa nti sitaani ekiyinamu akaki omukono faidha halama ahadukum hulman singa omuntu alootanga omukumu ekirooto nga kyantiisa yakrahuhu ng'awulira muli akitamwa olidde teyali kiyeetaaze kukiddamu mulundi mulala bw'ogolokokanga okolanga bw'oti eddagala falyamfusu an yasaarihi thalathan dira omukono gwo guno ogwa kutalya mmere tuguyita kutya ogwa kkono kyukira ku mukono gwo ogwa kkono ofuweko emirundi 3 hadisi zajja ng'ezimu zitegeeza annafasu okufuuwako ezimu baswaku kuwandako ezila tafulu nazo atafulu lika tafulu komanira tafulu kitegeeza kuwanda oba kitegedde
na wazni tafulu komane tafala bimaana wanzi oli yakuvuma ngende laka tafulu nasoza busoza naye wano abarabu tafala kitegeeza kola ki kuwanda oba basaka arik amalusu nti byonna oyinza obikozesa tujja kulaba eddagala ly'ekirooto ng'ekyentiisa bw'okivaamu okola otya tuula okkakkane ofuwe emirundi 3 ku mukono gwo gwaki oyogere ekigambo waliyata'awadha billahi min sharriha wasabe Allah nti neewogoma gy'olyo ntaasa obubi obuli kirooto kino fainaha lan tadurrahu ekirooto ekyo bwakola bwatyo aba amaze okugema obubi obugikola ki iso obadde okola otya ng'oloose piki yo bagitwala ofujja bufujji ebyo nno obadde oyinawo naye ng'ate ekyomukisa omubi ofuzze ku mukono gwe batakujjako ondaze kubanga omuntu ekintu kyakola nga tamaze kulowooza kyaba akolera ddala first of all tetujja kgenda nnyo tutuule okuba ntulumba akatabo kali naye njagala tulabe abamanyi boogera ki ku nsonga ya hadisi kati ng'eyo agamba nti abamanyi nabo balina endaba ez'enjawulo oluusi ziyinza okukwatagana n'ezo ziyinza okwawukana qala al-imaamu al-Maaziri mukyali gy'oyo agamba ayogera ku kirooto wano we wasinga obukulu ebisigadde bijja kufaanagana ekirooto kijja kitya madhhab ahli sunna fi haqiqati ruya endaba n'entegeera y'abantu abali ku sunna y'obusiraamu mu bwennyini bw'ekirooto bagamba baki anna allaha ta'ala allah omugulumivu yakhluqu fi qalbi naimi i'tiqadat nti mu mutima gw'omuntu yeebase ateekamu ebirowoozo obusiraamu okwawukanako n'enjigiriza endala bwesiba nnyo ku mutima so nga ate ffe twesiba nnyo ku bwongo naye bw'obusiraamu bwesiba nnyo ku mutima kubanga fi qulubihim maradun lahum qulubun la yafqahuna biha bayina emitima tegibayamba okukola ki okutegeera inna sama walbasar walfuada omutima Allah talina wayogerera ku bwongo gwe bwonna byoteeka ku bwongo yabiteeka ku ki ekitegeeza nti tekinologi w'obuyivu bwaffe akyalimu enkeka yadde si kifu naye stepu maaso wakyabulayo nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba inna fil jasadi mudghah mu mubiri gwonna mulimu ki ekifi ky'ennyama idha salahati bikirongooka salaha kullu omubiri gwonna gukola ki wa idha fasadat ekifi kiribe kifwa fasada aljasad kullu ala baalo n'akawangamula wa hiya alqalb si bwongo kati njagala bw'oba owuliriza bino otambule ne ahli sunna tusuubira tekinologi mu myaka nga 1000 nga tuvuddewo ekikulu mugenda buli abaliwo beeyita abategeera okusinga ddala ate bwe kiri kubanga owa eyaleeta beeke n'ajjawo kaseti kituufu twali tukola ki tukula embeera eriwo etulaga nti tukula tetunnatuuka kukola ki kakati ekyokutuuka ku ki mesere kugereze ku mbeera yaffe ya bulijjo amasannyalaze gatambula okuva ebujagaali ku ddaamu ne gajja mu transformer ne gajja mu meter box kakati bw'oba oyagala kwogera ku bukulu bw'amasannyalaze ddala mu butuufu ki ekikulu kugo meter box transformer oba bujagaali bujagaali kubanga bujagaali bwefa Uganda yonna teyaka naye transformer yabamme bwefa ate gumugundi oba kutegedde kakati mwe mukyali mu mita ye Allah yogera bujagaali nti bujagaali bwerizikira zino zonna omuntu mufuule ng'amasannyalaze nti bujagaali beerifa ebiyungo byonna factory zikuliko tekuli ebikola olisigaza matiri ebisoko ebiri tebiwulira kati tabujagaali afwa minisitule zonna ezikuliko omikono magulu lubuto tebikola bujagaali baddamu byonna bitandika okukola ki kati mwe mwaddira meter box gye muliko tubalinda okugenda ku transformer up to bujagaali kati Allah ayogerera bujagaali
you are getting mean nakati temwekalubiriza nyo temunatuka tosala lutindo katonda lutukako akati nisba takribia wa bil mithali yatadhu kati tuba tuogera ku bujagali nti Allah Allah ta'ala yakhluqu fi qalbi an-na'im mu mutima gw'omuntu yebasa ateeka mu i'tiqadati ebirowoozo olide mutima guba gwebase Allah ina byagukozesa kama yakhluquha fi qalbi al-yaqdhan ngabo abiteeka mu mutima gw'omuntu akola ki emitima gyaffe kiri fi hadisi ganti emitima gy'abaddu jiri mu ngalo zani za Allah yuqallibuha kayfa fi asabi ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha emitima gyaffe giri mu mukono gwa Allah agikyusanga bwakola ki okubeera nti weebase tekimugana kukolera ku mutima gwo okubeera nti olaba agukolerako byayagala ng'olaba oba okoze ki weebase katulabe wa huwa subhanahu wa ta'ala yaf'al ma yasha'u akola kyayagala la yamna'uhu nawmu wa la yaqda okwebaka kwo n'okutunula tebimukwatako oba kutegedde fa idha khalaqa hadhihi al-i'tiqadat wa kulli birowoozo bino olidde ne bibeera ku mutima gwo faka annahu ja'alaha ilman ebirowoozo bino abanga abifudde kujja okumanyira ala umuri ukhra yakhluquha fi thani al-hali nti ebirowoozo ebibeera ku mutima gwo aba bitaddeko nga kabonero ko kayina tafsiri ey'okubiri ebijja masalan bye walabye mu kirooto bisoboka okuba ng'ojja kubiraba nga bwe wabirabye bisoboka okubeera nti byagala tafsiri nsani tafsiri ey'okubiri Yusufu alayhi salaamu aloota ente ensava nga ziri enkapa kabaka ng'olowooza zaali nte nga ze zigenda okwerya Allah ataddeko obubaka obwa tafsiri nsani Yusufu ogenda okumutuukako kakensa yabagamba ente ziri ze mwaloose kabaka zeyaleese nti zezamugisa ne mukomera kubanga alina ilmu tafsiri nsani kabaka agamba nange mumbuulire mwenna abalubaale abalina zirubaale emizimu gyonna mumbuulire naloose bubi ente musanvu ensava zikavula enkapa nga zeerya eyava mu kkomera nga Yusufu amulootoledde ekirooto kyavaaga nti bannange nga bwe kituli emyezi nnyina jjo kivuunula nti ali luddawa twaliko naye mu kkomera ajjukira ku olwo so nga Yusufu baali bafuluma yali afuluma ekkomera yamugamba onzijjukirangako kati okujjukira amujjukira omukulu amaze okuloota ekibalemye naga Ssaabasajja ntuma nnyina omusajja gwe mmanyi ali mu kkomera yatulootolera nga tuli babiri nze ne munnange yamugamba nti bajja kutta ng'ovudde wano yafa n'aŋŋamba nti bw'oliva olibeera wano wendi yandagulwawo ng'ayita mu kirooto nti genda omuleete Yusufu bamutuukako nti waayo omutaka salaamu aleikum okyali mu kkomera nti gyendi ssebo mwana erabira yeedi mbadde waliwo kabaka yaloose ekintu kitutabudde eggwanga lyonna kirabika gw'ogendo ky'eŋŋanga naga nti sookoddeyo obuuza omukazi oli eyansibisa mu kkomera kituufu nze nali mumukwata oba yali ankwata olw'okubeera nti situation yali very tense kabaka ayagala kumanya tayagala byabakazi kati ali ku ntebe yeegenda abantu bonna beeraliikirivu kati kabaka abuuza mukazi gwe Yusufu yali akwata oba gwe mukwata alana hasa alhaqu mzee ali mukwata kandi gero mkaindi ono yamukwata aveeyo nabe kyavaga nti nzaawe saagisi bizikweya olwali nno nye naali tambudde butambuzi oba ntegedde kati Yusufu bajja n'abagamba sheekhe yazze nga bwe mugulumiza embwa nga ku kyalize waliwo omubbi oba kutegedde nga yokka yeeyina knowledge yokka abalamuzi ne balooya abalemeddwa n'abapoliisi abatendeke sente zaffe balya zabwerere gabaga nti katuleete sheekhe ajje ku kyalo atubuulire eyabbye ali luddawa oba sinakindi ebintu biri luddawa n'eyabbye olulaba embwa ye tabawerekera abalaba mugitwala n'aga nti bakubuuza kubange badde eno nti nze nga nzira ku mbwa mpozi oba biraba biŋŋamba kaakati ne Yusufu awo ku ssaawa eyo afuuse ekyebbeeyi olw'ensonga omusajja kabaka yatuuka okugamba nti genda omugambi ebyabakazi biteredda gye
astakhlisuhu li nafsi nze ngendo mwewera omulimu kabaka aganye no kuwa omulimu giyita mmere siye gino gya bulaka gyakaana nakyo mwampa omulimu nenanga njagala mirimu mitatu nedda nze ngendo mwewera wenkakasa oyo afuuse sheekhe yayimiriddeko bwakabaka bwange Yusufu ajja bonga nti oyagala ministry ki naga nti abakadde bange gye bali enjala gyeri nti banteeka ku ofiisi y'emmere sikubanga bamuzeeyi bajja banoonya emmere akuuma emmere ya covid n'abagoba covid yava dda njala abantu bagenda basaka kati Yusufu yakibaza mangu nti wagenda kujja abaganda abange nti ye kabaka kye yaloose kye kino buli muntu ali soba ebirowoozo abiwambye buli muntu ayagala okumanya ono ali ki n'abagamba mugenda kufuna ekyeya kya myaka 7 kyotyo zente enkovvu ate mugenda kufuna obugimu nga bwe tuli mu katwe bw'amatooke maama gamutamadda naye erinda ekijja omuwarabu yatugaye ennaku ziba 2 ndeka tuli mu matooke naye erinda akawunga akati n'agamba nti emyaka 7 bugimu zente nsava emyaka 7 njala enjala egenda kulya ensava nagandi amagezi gembawa mu myaka 7 kasooli gwe mugungudde fazaluhu fi sumbuli temujja mu bikongoliro mubuleke mu bikuta mumuzimbire emidaala alengejje ng'ali muli wabula mujjeeko w'okulya mutono asigadde mu muteeke mu byagi asobole okutuyisa muki kabaka n'amugamba njagala ombula ekifo ky'oyagala mu gavumenti nagandi nga bwennyonnyodde ku bya mmere kambeere ku mmere kubanga mu myaka 7 ne bamuzeeyi bajja kujja okusaka basangeko atabamanya abagobe gwe singa mutabani we yali ku mmere ya covid nga yagaba omusobere wamu okulekawo obusawo obulinga obwa neibawo ani gwakubira essimu neiba oba gwe kitaawe agamulongoose ekisenge ekyo nzije nkya kyonna kyakujjuza mmere simanyi otegeera ebintu ebintu ebimu bannange mwete emmere aba wali mubuuza gwe toli muwani nange awaayi katugende tunjogeza njaga kumala definition aga nti Allah ateeka ebirowoozo ku mutima naye nga byataddeko byagala tafsiri endala message eriko eyagala abamanyi kino kikubuulire ekinaavaamu oba kutegedde awo kaana kad khalaqaha oba ekyo kyennyini kyakutaddeko kijja kubaawo nga bwakikoze eki eyo nno sunna y'abannabbi ekintu nga bwe yakiruuse emisana bwe kikola ki bwe kijja kati n'abasika bannabbi balina embeera eyo singa eddaala lyabwe liba lituuse mu imaani okuleeberaleebera ku ki nti sheekhe mujabi musajja taqiyu byonna byawe Allah akuleetera ebirooto ate ne bibeera nga bwe wabikoze eki eryo ddala tujja kukiraba nti hadisi ziddako waliwo ebintu ebisibibwa mu mugeto nti ayatul munafiqu thalatha idha haddatha kazaba omunanfuusi abeera n'ebintu 3 kwomulabira idha haddatha bw'aba alimbi anyumya kazaba akola ki wa idha wa'ada wakulaganyisa akhlafa akola ki amenye endagano wa idha utumina bw'aba yesigiddwa khana akompanya ayen hadisi nanegamba wa idha khasama bwe muyomba naye fajara bawa ayina byayonoonye n'agamba nti omuntu alina ebina ebyo nga byonna bimulimu kana munafikan khalisan abeera pure munanfuusi naye bw'obeera olinako kimu obeera olina hasla min annifaq oba olinako akabajjo kuba tumazeeyo biki kati ne bannabbi kyenjagadde okusooka okuleeta kyomanyi ndeeteeki kyotamanyi hadisi oba ogitegedde n'obwannabbi bukolebwa ebintu ebiweraana nga byonna bw'oba obirina oba nabbi khaliswan naye bw'oba olinako kamu oba olinako akabajjo ku bwannabbi nga mukyo mwemuli ekirooto kyolota ne kijjanga bwewakoze eki teweyita nabbi nti ze bannendabika ndi nabbi batugamba nabbi byalota nga bwe yabiroose enkera bwakola ki
olina akapapajjo ku bipapajjo ensanvu abamu bagamba nsanvu abalala bagamba ana abalala ana mbitaala nambere hadisi zijja kujja buzirazi nti bw'oloota ekintu nga bwe wakiroose ne kibeera nga bwe wakiroose obaamu olusu oba kiki akawoowo omuntu awulidde akawoowo aba yeegize alidde aye nga mpuliranga akawoowo okuse ntegerekese bannange kijja kuba kiriya nnyo nga tumaze okukituukako ekyo agamba oluusi kijja okuba nga Allah bwe yakikoze oluusi ne kitaba nga Allah bwe yakikoze olidde ne kijja nga kyetaaga tafsiru nsaani kuba manyi ebirooto waloose nga bakkuba noga nti seeka naloose bubi awo kakafiyo awo wabeerera bankubye olukuba seeka naga nti okukubwa nga oli mu kirooto kitegeeza kufuna sente mashallah ovaawo ogati tafsiru nsaani ala sabili misali mukitegeeza simanyi kufuna birooto naye ngigeddaku ekyakulabirako faidha khalaka fi qalbi naimi tayran aleeta ekyokulabirako fenna tubuuka mu kirooto nti Allah singa mu kirooto akuleetera ekirowoozo ky'okubuuka n'olaba nga obuuka abamu obuuka mu bbanga waliwo atabuukangako aleeta kyo falaisa bitairin naye nga ddala mu butuufu tuli kinyonyi naye oloose nga olinga ekiki ekinyonyi obuuka fa aktharu ma fihi annahu itakada amran ala khilaafi ma huwa agamba nti oteekwa okuba nga ojja kakasa nti okubuuka kwange kijja kubuuka nkeera waliwo kikitegeeza ekirala kyetaaga tafsiru nsaani nawe okimanyi nti bwogoloka tobuuka ate walwosa obuuka kati kyetaaga omumanyi omubuuzi wenabuuze aga nti kuluna ogenda e Makka wabadde mu nnyonyi wabaddemu oba okutegeera kati abagamba nti buli kirooto kyetaagako oluusi kijja oluusi ne kyetaaga tafsiri endala fayakulu ala itikadi ilman ala ghairihi oba okakasa bukakasa nti kyenalabye neetaaga irimu etali kyo oba okutegedde kama yakunu khalqi ndowooza ekyo kimala okulaba nti definition akyatuwadde naye n'atugamba wano njagala kufunza akati n'agamba ولكن يخلق الرؤيا الله تونده كيروتو كيرونجي والاعتقادات التي جعلها علما على ما يسر بغير حضرة الشيطان الله كيروتو كيرونجي bw'abaana akikuwa nga ddala kyasanyu Allah yennannyini kutonda ekirooto ekirungi n'ekibi si bwe kiri naye bw'abaana akuwa ekirooto ekirungi shayitaani tagiteekamu kuba ateenamu omukono muto ekyo direct kiva wani n'agamba wa amma inkana n'agamba wayakhluqu ma huwa alayhi ala ma yadurru bihadrati shaytan akuleetera wayakhluqu ma huwa ilmun ala ma yadurru bihadrati shaytan naye kino ekinakosa ekyenkiisa sitaani yekiikawo mangu mukyo neyagala ekulage nti yekoze eki era ekyo tukiwaako obujulizi nti buli kibi tukizeeryani nakukutte wakutte akaana ka myezi 3 imaama bakubuuza nti ki wabaddeko ki nti sitaani yangizeeki oyinza gga nti Allah yankemye obwongo bwaffe budduka nnyo okuteeka ekirungi ku Allah omwana wange eddigu lyagimaze mukama yeebazibwe mukama si ye Allah oyinza okugamba shayitaani yeebazibwe niye mwana wange badde ali mubibuuzo n'agwa eddalu bannange sitaani mangu nnyo buli kibi okolaki akati fayusabu ila shayitaani majazan lihudurihi indaha olwokuba nti shayitaani buli kibi ekitugwako kigisanyusa kituva tukiteeka kuki ku shayitaani naye byonna nga Allah yakoze eki byonna Allah yabikola naye olwokuba nti shayitaani buli lweraba ekitunyiiza esanyuka kyetuva tukikola ki tujuwa taita eyo nti shayitaani eki wain kaana la fi'la lahu haqiqatan newankubadde nga kituufu shayitaani si yekoze ekintu ekyo
oba kitegedde naye tujiwa tayite olw'okubeesanyukira nnyo ebitukola ki wa hadha maana makulu qawluhu arruya min Allah walhulmu min ashaitan nti ekirooto ekirungi direct y'omuntu akibba eri Allah era kiva eri Allah walhulmu min ashaitan ekibi sitaani alinamu omukono la ala anna ashaitan yaf'al shay'an tekiri nti shaitaani yina kyekoze farruya ismun mansubu ismun lilmahbub ruya dinya eryekyagalibwa walhulmu ismu lilmakruh ate ekirooto ekibi bakiyita ki oba kitegedde nti kitwanguyira mangu buli kibyo kizza eri ki era kyamu butonde bwaffe ekirungi okukizza eri ani kati abagamba nti bw'olootanga ekirooto ekibi weekingize shaitaani kubanga shaitaani bw'ogwako ekibi eba mazima eyinza okusinziira ku kintu ekyo n'ekisavuwazasavuwaza n'ekubuzaabuza bw'otagyekingiriza n'ekuwa endowooza ejja okutwala ne ku ndagu oba okutegeera nga saitaani tennakolera tafsiri kola ki akati kansubire nti si bye byangu by'okunnyonnyola ate bingi ngezezzaako kola ekimala katusomeko hadisi eyo yokka tugende ku ki n'agamba nti hadisi kuntu ara arruya nalinga ndaba ekirooto fu'ra minha nenfuna okukankana n'okutya ghaira anni la uzammal naye nga tebambikka hadisi bubajjo bajjo butono hadisi n'agamba hadisi endala buntu bwoba okirabye falyabsuku ala yasarihi wanda amalusuku ki hina yahubbu min nawmihi ng'ovudde mu ki salaasu marrati mirundi 3 ekigambo ky'okuwanda ne mu baganda gyekiri ne mu bawarabu gyekiri wa min sharri naffathati ay Allah ntaasa abawanda ku bifundikwa abantu nawana abalogo bakukikozesa tolowooza nti aba asaaga weekingirizanga nnyo obulusu obwo olidde n'omuganda bw'aba akuwa emmumbwa nga ddala muganda nakabala akuteerako shaitaani ezo genda onywe oba kutegedde obulusu obwo obwekingirizanga nnyo bwa bulabe naffaathaati fil uqad edda naffaathaati baasibanga bifundikwa n'akola ki ngeri yayirize n'agifundikira n'akuwa n'agiwandako then nekijja nga kikulaakulana ne bakiteeka mu mmumbwa ne bawanda ku mmumbwa nekijja nga kikulaakulana kati tebakyawanda bakuba mmindi akamwa ke kakubira wali ku kamwa k'emmindi wa min sharri naffaathaati fil uqad tekinologi yava mbifundikwa n'ayingira kakati bamufunzafunzaamu ali mu mmindi kyebaalitadde muli bateekeko obulusurusu obulusu babuteeka ku mukono gwa mmindi tugiyite entene eyo nkulaakulana ya naffaathaati tugende ku muzimu subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tulaba omuzimu twala leero kazi omusanga akuba emmindi n'olowooza byange nga naffaathaati fil uqad ng'akaaba kubiba emmindi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تفكير فجتابا دكيغلو twalabe nti omuzimu sigwe mwoyo enjawulo ngoza twagirabye twalabye nti omwoyo Allah jalla jalaaluhu aguteeka muntu ng'awezezza emyezi emeka ena ogwo ne gujja dayikiti bamalayika be baguleeta ne bagalagira bakuwandiikeko riziki bakuwandiikeko ajaliyo ne basooka kufuwa mu mwoyo omwoyo ogwo ne babuuza amukhallaka amu gayri mukhallaka ono muntu tumuwandiikeko ebijja mu riziki naki oba gayri mukhallaka oyo mukhallaka ajja kuwangaalira ku nsi omwoyo ne bagufuwamu ne bawandiika ebikwatako ajali ne riziki n'obulongoofu bwo oba okutegedde naye ko twakirabye nti gwo guno omuzimu ate muzimu muntu oredde maybe guno gujja mu ssaawa yakwali enjawulo wakati w'ejjinni n'omuzimu karim kati kyetugenda okusomako ebintu ebyo byanjawulo ejjinni n'omuzimu katubadde ejjinni omuzimu n'omuki n'omwoyo katugenza ate ku muzimu naki n'ejjinni ekituufu kiri nti ebitonde ebyo byombi byanjawulo naye awamu n'ekyo omuzimu kika kya jjinni wabula tekitegeeza nti ebitonde ebyo byombi
bifaanana mu buli kimu. Kagabo abantu waloko defense musirikale naye si buli musirikale bafaanagana mu byonna. Bonna basirikale nga waba military abaloko defense bonna abapoliisi abapurizoni bonna bati naye si mu byonna. Era zino wammanga ze zimu ku njawulo z'ebitonde ebyo. Esooka omuzimu kitonde Allah kiyatonda ng'atonda omuntu. Omuntu akula nagwo gukula so nga omwoyo guba gwatondwa dda ne guteekebwa muntu ku myezi 4 mu lubuto lwa nnyina. Kanti omwoyo guba gwatondebwa dda nga gwe bw'okola engatto yo mu ttawuni naye nga baagikolera China. Kintu kyange gye baagikolera yaggwa dda naye gwe ogiteeka mu kigere ku lunaku lw'ogenda okuwasa. Nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatunnyonnyola. Ensonga ey'okubiri, ejjinni terisobola kumanya kiba ku mutima gwa muntu ne bwe liba limulinnye ku mutwe, so nga omuzimu gw'omuntu gumanya, naye gumanya kyoyo yekka kwe gwatondwa. Kitegeeza nti omuzimu nga nabyo byemanyi byokka bye nnyina mu mutima otomanyi byange naawe omanyi bibyo. N'omuzimu tegumanyi bibyo, gumanyi byani byange. Buli omu omuzimu gwe gumanyi ebyo ebyaki nnyini kwe guli. Ejjinni terisobola kumanya bibyo naye ate omuzimu gumanyi ebyo kubanga gwe gwe. Ensonga eyokusatu, emizimu gitunuuliganwa gyokka na gyokka n'amajjinni gokka na gokka, era ekyo kimu ku biraga enjawulo y'ebitonde ebyo. Nti omuzimu gulaba muzimu nga n'abantu balaba bantu bannaabwe, n'emizimu ng'emizimu gyeraba, n'amajjinni galaba majjinni gannaabwe. Ensonga eyokuna, omuzimu kitonde ekinafu mu butonde bwakyo n'obukugu bwakyo bw'ogugeraageranya n'ejjinni, era omuzimu tegwepankira ku jjinni okuggyako nga to. Ejjinni to. Okuggyako omuzimu gulabika bantu yereko defense. Bano bayingiza mu majenga bazibakebera amanyi. Yazanyira kuwa military okujjako owa military muki atamidde. Ejjinni lindafu lirisobola omuzimu muki munafu owodde tegwepankira ku bannalukalala okujjako nga naye alina wavumbiikiriza ekijinni ekito oba okitegedde ng'omukadde bw'atepanka ku muvubuka naye ku bebi yeeraga. Omuzimu ne bwe guwangaala gutya tegusobola kufuuka musambwa ne gweraga mu kifaananyi ky'omuntu. Okay, nti ekitegeeza nti omuzimu tegusobola kukyusa ki sheepu yaagwo ne gujjira mu kifaananyi kya muntu oba ekitundu ekirala, so nga ejjinni bwe liwangaalira ennyo ekyo lisobola okukikola. Ejjinni bwe liwangaala ennyo lisobola okukyusa ki ebifaananyi byalwo, lyo ne lijjira mu kkapa, lyo ne lijjira mu ngo, lyo ne lijjira mu namunyenye, lyo bwe liwangaala lifuna obukugu obwekyusa, naye omusambwa ne bweguwangaala gutya manya muki omuzimu gusigala muzimu. Ezo ze zimu ku njawulo wakati w'amajjinni n'emizimu, naye waliwo n'enjawulo endala ze sisobodde kusika kati n'endala ze simanyi, omuwandiisi bw'agamba. Wabula awamu n'okubanga omuzimu tegusobola kufuuka musambwa, naye n'essaawa eno tukyawulira amawulire agalaga nti omuzimu gundi gwalabikidde gundi mu kifo gundi. Ekitegeeza nti ekyo ky'oba olabye teguba muzimu, omuzimu tegukyusa ate kifaananyi kyagwo oba olabye eki jembe. Mu kitabo ebifa ku majjinni nagamba nti bw'olabanga
omusambwa mu kifaananyi ky'oyo eyafa, eryo liba jjinni eriba lyefaanaanyiriza omufu oyo. nga bwalaba abazannyi b'emizannyo bwe byefaanaanyiriza abasirikale ebyefaanaanyiza bapasita olizi ne bakyusa naye nga si pasita naye nagira muki olw'okuba azannya katemba. Kati ejjinni lisobola okugira mu kifaananyi kya sheekhi w'e Najidi nga shaitaani bwe yajja ng'eyambadde nga sheekhi w'e Najidi oba mumanya hadisi y'e Najidi. Wabula teguba muzimu gwe. Omuzimu tegusobola kukyusa kifaananyi kya muzimu kugira mu kifaananyi kya kintu kirala. Kuba gwo Allah teyaguwa busobozi obwo. Obusobozi obweyubula ne bugira mu kifaananyi ky'omulala. Ekyo ky'oba olabye liba jjinni lyerina obukugu obwo. Obusobozi obw'okwepangapanga n'okwepangulula gw'omuzimu tebugulina. Waliwo n'okuba nga olabira ddala omufu kennyini naye nga si jjinni lye limwefaanaanyiriza, wabula ng'amaaso go ge gaba gakyusiddwa olumu olw'eddogo. Eddogo lisobola okukyankalanya tayimingi yo nga bw'olaba abalogo ba Musa baalabanga emiguwa baateekawo emiguwa Musa n'alaba ki yuhayyalu ilayhi annaha tasa emiguwa n'alabanga ekikola ki eddogo lisobola okubeera wakati w'okutunulakwo ne wakati w'ekiri kyo omuntu aliko eddogo abagamba omusota gwogwo ate bwe waayita omusota mumulabawo mmere eddogo likukikola nga bwe nakiraga mu kitabo ekyo bwe najuliza. Ejjinni eddogo nga likuliko olidde amajjini gakuzanyirako ne gakulaga ebitali ki mwali mulabye bano abalogo abafuusa bahaja babeera ku paaka nakulaga nti ali empiso amaaso go galaba mpiso mpozi eryameketa capati mwenna saharu ayuna nnaasi Allah yakikakasa nti amaaso g'abantu ababeeraawo ku bintu ebyo byabalogo asooka kubatemba bbula. Kati gwe bw'olaba omusajja ali empiso nejjirita mpozi ali ku mugaati n'anywirako n'amazzi amaaso g'amazi ogagire. Era Sekonaga nti yajuliza mu aya mu Suratul Araf aya ey'ekikumi ne mu Suratu Twaha aya ey'enkaaga ekyokukyusa amaaso g'omuntu n'alaba kyalabye naye nga tekiriiwo n'omuzimu gusobola okukikola ku muntu, wabula bwe kiba nga amaaso ge gakyusiddwa n'olaba kyalaba ekyo ky'oba olabye tekisobola kukosa ku mubiri gwo okuba mu butuufu tekibaawo, kiba kiguumaaza. Kiri ky'olabye haja alya mu kupaaka temugendangayo, kubanga bw'ogendayo ddala n'olabanga empiso zaalya oledde obwamuloge gwe kino kiguumaaza, zino empiso zameketa kiguumaaza amaze obatembako ekiki oba okitegedde. Waliwo n'abanaddiini abayinza okukozesa embeera eyo nga golaba agudde omuntu agudde abadde naye ngaekituufu si kiki. Mwenna abaliwo amaze okuba ku bakatambaala ke Nigeria, kati mutunula kinaigeria notumwalunda olimala kinaigeria si mwe mutunula binaigeria buli kyemulaba si kyekituufu. Ekirala ekibuzaabuza abantu ne bawakanya ekigamba nti omuzimu tegusobola kufuuka musambwa, bagamba nti baali bakirabyeko oba okukiwulira mu nsonda ez'enjawulo nga omuzimu ng'emizimu gy'abantu abamu gibeeyolekera olumu mu kifaananyi ky'ensolo nga engo oba timba. Abamu bwe batyo bakirowooza. Naye Sheikh agezaako kitangaala nti ekyo si kiki. Omuzimu tegulina kapasite eva mu kifaananyi kya muzimu, wabula ejjembe lirina ekyo. Kati ejjinni liyinza okukikozesa mu kifo ejjembe lyetu kuba ejjinni lyetuuma kye litali erigamba nti nze sekankata nga golabangu. Embeera eyo ebeera bweti, waliwo
ebika ebimu ebisamira nga bikoowoola emizimu gy'abafu mu bika byabwe baba bali awo engo oba omusota ne bijja we baba basamirira. Embeera eyo siwakanya nti teriiyo, wabula ekituufu kiri nti engo eyo ebezze oba omusota tekiba nti bye biba emizimu gy'abafu. Engo eyo n'omusota ogwo biba bisolo byennyini, wabula nga biba birinyiddwa emizimu egyo. Omuzimu gulinnye mu kiki? Mu kisolo ne kijja. Owulidde abasamirako awo batusinga ilmu, era asamiddeko awo alaba bulungi. Kati awo atusinga okutegeera ekigenda mu maaso nti emisota babeera nagyo, ekitegeeza nti omusota omuzimu gusobola okuyingira mu kiki? Mu kintu. Kati gwe bw'oyita Hajji eyafa, Hajji n'agamba bano sijja kgenda nabo nga siina ŋŋendeddewo kaŋŋende n'ebbaata, najjira mu musota, najjira mu ki? Awo abasamira ne batandika okukakasa nti nali ndabyeko ku TV omukazi akutte ettimba nti mwana we. Oba kitegedde kati omuzimu kitegeeza nti kyatuyigiriza nti gusobola okwambala ekintu ne gujja mu bantu, naye nga muzimu gwe gujjidde mu ki? Abaana abato ne bagamba nti oli jjajja muzibu, omusota gumuzannyirako n'okumubojja tegumubojja. Neerabira nti mizimu gy'abazeeyi gyambala ebintu ebyo ne gibireeta we basamirira. Kakibintu okusamira ya Rabbi. Era okumanya biba bisolo byennyini biba tebisobola na kwogera, kubanga singa yajja oli ayingidde mu kitayogera ne baga nti oli aliko ejjende kasiru. So nga bwe guba musambwa gwennyini ne bwe guba mu kifaananyi ky'ensolo gusobola okwogera. Olaba omusota gwogera, omusambwa nga gwayingidde mu musota, omusota gwogera. Abasamira bali ku budde mubasaasira. N'olwekyo omuzimu tegusobola kufuuka musambwa, era ekyo kyekyenkomeredde ku nsonga eyo eri oyo anoonya okunnyonnyoka. Toyinza butabula okulaba eng'eyogera. Mwavudde wano ne mugenda ebusujju ne mutuula mu kiggwa. Mukama wamwe najja ng'ayambadde nga kyesi muli baana mwakulira mu Kampala. Mugenda okulaba ng'eyingidde. Mukola mutya mwenna abalagirabagako? Mwesiga bwesezi. Bwe mumala okwesiga abantu mukomeewo temugitya. Engo nebaga nti bazzukulu mwasuze mutya nga yeyogera. Bwenna muvaawo mukaafuwalidde dda oli sijja kirala. Engo nebaga nti assalaamu alaikum nga yeyogera engo wa rahmatullahi wa barakatuh. Nemugamba bonna wa alaikum assalaam. Ne bwe mukomaawo ebisigadde kiriki mwateredde dda. Oba kitegedde nti ate abali mu matabeeri be bamanyi singa batuyamba nabo ne bajjayo ku ilmu abaasamirako. Mwe temwasamira ne mule gye mumanyi, naye nange simusaasamira, Allah yansaasira. Naye kaka tubuuze nnyo, ate kikikugaana nga kwekulubeesezaawo ng'ogenze kuyiga. Kati n'omutabuligi azze wallahi temugendangayo wazibu. Muyinza obutagateeka agali muyinza ogereyo ne mutandika. Kaakati bw'olaba ekintu ekyo teweewuunyanga ebikolebwa bannaddiini abamu ne siteegi ezimu ezo zetwogedde abamu tebannazituukako. Kivula nga baga nti gundi alina akasenge waliyo ebirye tekaggulwa diye, mukagga alina akasenge bw'abaana agenda okukola emisambo gyayogera naye ngeri eyo. Kyovulaba abantu abamu nze nalirabe ku muzungu ng'ali ennyama embisi ne mubaleka kuwaloba akutte ekifi ky'ennyama ng'alya bibisi, golooza y'abaalya shaitani ngo mpologoma. Bannange seeka nange kanze kyaseeka mujabi nkuddeyo. Wallahi kizibu okukomawo teweekulubeeseza awali ebintu ebyo. Omusambwa ne guyingira mu musota, omusota ne gwogera nammwe, ani addayo okusaala? Ne kubaga nti njagala baana mmwe munzimbire kino na kino, ani atazimba?
kakati okwewonya kuba sipe tulina obwongo obugumu okwewonya ebyo la tushiriku billah shiriki buli gyogenda weeyongera olinnya eddaala yali ku P7 level otuuka mu senior 4 yali ku senior 4 agenda ku HS abamadiguli bali ku masters abamasters bali ku PhD abo bagenda buguli abagenda mu mazzi bw'omulaba nga atambulidde ku mazzi mpozi ejjini lyeyaliiridde kuli kwakolaje omwana alina bigambo subhanaka allahumma wabihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati tweyaziza omuwandiisi n'omusomi essimu y'abaseeka gibaddeemu essimu ya seeko omuwandiisi ow'ekitabo kino eri 070466357 ekituweesa essimu ez'abantu kubuuza seeka yennyini musomo kuba ffenna tuli bayizi gyali tiwabaawo omuntu yenna mbuuza nti seeka ate nze njirabe nti ombuuza mu byange ebisooka lesson number 1 eno sigiinaako irimu yonna nange nziga buki naye kituyize nti kyabulabe nnyo omuzimu kikafuuwe okwogera wabula gusobola okujjira mu kintu wabula tegusobola kufuuka kirala omuzimu munafu bw'oba kukompeyalinze kuba wali mubali okujjako gwenyigira mu bibbebi ne gukuba naye omukulu bwe gujja gutonta kyenzudde nti ninga alabawo nti ejjini lisobola okutta omuzimu oba okitegedde ogenda okuyita jjajjaawo ogenda jjajjaawo gwe walinga oyita takyakola ki kuno ku kyalo kuliko omukyala eyali omusawo omukugu ennyo ng'emmotoka zisimba kwayiwe naye ne batuuka okugamba ennaku zino takyakola lwaki ebintu byembu waliwo munnaddiini yasengawo n'abitwala oba kitegedde mumumanyi mwenna sijja kwogera wa muntu wattumu nnyo awulidde munnaddiini oyo ali mu sayidisi egindi ye yeezira kuwulira wali kazimu akeetikka mweze gijemeneko ya military buno bonna obuli mu byalo yabutwala n'abwongera ku kapito ye kati omukyalo oyo wattutumu nnyo tukuze wattutumu takyakola tugenda okubuliza gundi yabaaki nti ebintu bye baabita oba baabitwala ekitegeeza nti basobola okutwalako kapito yo nayo biringa bizinensi nga beyambisa military era nti genda muno n'obuntu bwoyo mujje tukole ensi eyo nayo ngaze yeeyuzde eyo abaana bana batuzibula amaaso kati Allah yagitukweka aljinnu kitegeeza nti kiva mu kigambo janna kitegeeza okubikka tobulaba nti omuntu wamajjunuunu aba abikkiddwa kukola ki kutegeeza kati Allah yateeka wakati waffe ne wakati w'ebintu ebyo olutimbe tayagala tubitabaale naye abantu bagenze bawaguza ne bakola ki ne babinonayo bintu bingi nnyo biri ku nsi bitali ffe babajuje ne majuja gye bali yabasibire amajini ne bamalayika gye bali yabasibire wabula yatubuulirako okwo kyebintu ebyo gyebiri olw'okuba nti bisobola okukolagana naffe yensonga lwaki yabikola ki yabikweka zino vayirasi ezitasobola kukolagana naffe n'atazitubuulira ate abantu bagenzi bazinumba oba okitegedde naye okulokwa nti relationship eri wakati w'ejjini n'omuzimu musambwa nga tusobola abaabitambadde abaabitamudde abatabitambadde tebimulumba kyabaga nti tubimulumba la tushiriku billahi shay'an togezaako okwekulubeeseza akantu ne bwe kaba katono katya tokekulubeesezaako ne bagamba kuwonga kyoya kyankoko totukkiriza ne bagamba kuwunga enswera tokkiriza gw'ogiraba nswera naye omaze okola registration Allah kyava tutanganya hadisi nti sigala ku Allah lazina qalu summa istaqamu tereera wano ebyo tebikola ki naye onsindala ate abakyebwaggula be basingayo amajini amasiramu mwegali naye bekakulaba nga wakwanagali amatali masira gano kababazunze go kali ku ibada zaago bannange ensi eyo ngaze ey'amajini erabika esinga n'eyaffe era nze nyina n'okulowooza ti abazungu bano engeri gye batalina ddiini enkolagana yaabwe n'ebintu ebyo erabika y'amaanyi kubanga bo
bali ku materiyo baagala ssente. Ejjini erisobola okubbira algawas ne ligenda mu nnyanja ne limanya ebiriyo Qur'ani bwetugamba. Ejjini ne ligenda muggulu istiraku saba. Kitegeeza nti knowledge y'ebintu ebyo ngazi. Nakuna nakuudu maqaida lissam'i. Ngali nyane kagenda mu bbanga ne gakka wansi mu ttaka ne gabeera ku nsozi. Ejjini Sulaimaani alituma butumi ligende mu nseera lireete entebe ya Namuleka nze nja kugireeta mu ssaawa. Baki nelikuwa kukola kizungirizi kigenda mu bbanga magezi. Ekati omuddugavu okutuuka era abasajja bwe baleeta eddiini kye basooka okukola kutwala byammwe. Bajjini bagatwala oyaba Bemba Musota tulaba Nyankani Bemba ebyo abasajja abo bagezi nnyo. Bwe bajja mu lubo ne beetikka kakikibwa kati bajjajja bwe baatwala abantu ng'abaddu n'emirimu gyakuno. Kuba bataata batunyumiza kuno kwalingako abantu abatambula n'engo emisana. Empologoma nezimwerekera. Empologoma ne bamubuuza olwotambula otya ekirundi mujje mulabe nyina abaana. Ng'alina empologoma zimuwerekera ddaka. Tekinologi yaliwo muno bamuzeeyi bamutunyumiza. Egitumanga neyiga nereeta. Naga ndi siina mbagenda oleete nereeta. Omuzungu n'atakubbako ekyo. Olowooza yajja kubba golodi yekka. Kati abasajja bano yadde baagira tekinologi bamuyina. Naye ng'ejji batalina ddiini kyobula Abachina tebaagala ddiini waabwe. Babakkiririza mu bino. Tebaagala ddiini Kabukatuliki Busiraamu tebaagala. Bo baagala ilimu. Buli kintu era ogenda okiwulira China. Oguze China. Oguze China. Bajjajja mwe baatwala emibiri ne batwala n'emyoyo. Asobola okutwala omuntu alina ekijini ayinza okuleka omuzimu. Wano wammu wano. Ewa entwetwe mpulira balimisa n'agenza okusuubula balina byevubuka lina amaini ne bagamba muzeeyi aliwo enkumbi obusawa ziwera munaana odda engulu luno naze endulimye ensi alamu ljinni ngazi efinga tekitumanyiko okujjako Allah yatubuulyako ebitono kugo balabika ate toweewuunya amajini ge gasinga abantu obukulu. Kubanga Allah agambye Ibilisi evuunamira Adamu n'agamba malayika muvuuname. Bamalayika ne bavuunama. Takabbulu n'ekwata ejjinni na Ibilisi kaana minal jinni. Ekitegeeza yaliwo nga n'Adamu tannabaawo. Ekitegeeza nti amajini gatutegeera ate gatunyooma. Lwaki gatunyooma? Kubanga muzeeyi yagamba nze agamba Allah siyinza kuvuunamira kitonde kya ttaka. Khalaqtani min naari. Takabbulu ojuulira nze wankola muliro wa khalaqtahu min tiin. Bamubuuza lwaki gwe jjinni gwe bamalayika bonna kulluhum ajmaina illa Ibilisa lwaki tovuunamye? Naga nti kikizira ekyo ekitaka. Nze nakolebwa mu muliro nvuunamira ekitaka. Takabbulu eyo najja nayo. Hatta leo. Kati bw'abanga takabbulu yajja nayo yagamba nti Adamu ngobesezza mu ggulu nti genda ozaale abaana batobe. Ababo n'abange tugenda kutoba. Kakati Allah tuli banafu kye bakugambye nti n'obuzimu bwaffe bunafu kubajjama bali. Ekintu okutaasa imma yaatiyannakum minni huda obulungamu bwe buli bajendi mwe abasse ku nsi nga mugenda buli mwawerera munne faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa. Man tabia hudaya naye ke kali kutaata n'ova ku bye mbagambye nti tojja kusobola bataka bali. Kubanga bakulaze nti omuzimu munafu ku majini ekyo kiri automatic. Olwa takabbulu yaba muzeeyi eri galina kuba manafu n'obusungu bwabwe n'obujja bwabwe. Tuli bajja na bajja ejjini ne buli kwagala. Waliwo olugero lugamba nti mujjawo kabugo kakaki kakadde tekagwamu nti ne mujjawo ne bakwagala atya temugwamu nsekere. Ensekere yali agiriza temusobola kwagala kikulu ki era ensekere ebaamu kawita kule. Kakati abali shaitaani yajja ku nsi Allah n'agigamba mukke ku nsi fiha tahyawna fiha tamutuna ngende mubeere eyo ihbitu minha jamian gwe Adam ngende jamian gwendi bangetedde obulungambo n'abeera nga ateredde naye ali buvaako.
kakati ffe Qur'ani eno okujja nga batulese kusinza Allah Qur'ani kyeva egamba nti tolya emmere nga tosomye bisimilla togenda eri mukyalawo nga tosomye tolya genda mu ttooyi wali okubusa wala khaba'ith nga tosomye oba kitegede ogenda mu ttooyi ebadde asobola okumala eddakiika 3 oli eyo olajana olidde banno bakulikane mulindeeko nzija akubira essimu gungane ni mu ofiisi buli wamu nga weetaaga kuteekawo Allah kyova olabanga kyali kyabuvunanyizibwa nabbi alogebweko nga si kumuloga saaki atuyigirize bwe banaaba batuloze tukole tutya bwe banaaba tebannatuloga aya nezika 2 sura 2 kul bagambe abawe eddagala mu byeddogo kul bateeta muawidhataini essula ezewogomwamu 2 kul bagambe boogere ebigambo bino nga buli omu abyogera nga ye a'udhu nze si na'udhu fe a'udhu nze neewogomye birabbil falaqi antaase eki birabbil falaqi buli muntu ayogere ekyo ng'akyogerera individual mu ddoboozi ly'abasikinnoomu bagambe buli muntu ayogere ekyo qul a'udhu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilahi nnaasi min sharri lwaswasi lkhannas alladhi yuwaswisu min aljinnati yasooka majinni kuba amajinni ge gajja okulinnya wannansi ku bantu bw'olabanga muntu mpozi jjinni olaba engoyengo mu mpozi jjinni abamu bategeera mu kuba mataali awo waliwo ettaali ateeka musafu waliwo ettaali kyetagisa tukube bukulu mataali subhanaka allahumma weekuumire ku Radio Islam UG. Subscribe, like, share and comment. This is Radio Islam UG.